Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nsaba buli muntu yenna aliko ampere Eddy Kenzo oba Idlis Musuza message eno. Oli waiki benda mumuleke yahi muleme kuzukusa bafu. Eddy maiti already bamaze dojizinga bagisibye dakaba erinda sawa 18 bagitekeyo mugireke yahi eyo. Mugireke temuzukusa bafu mbalekabo oyo muveko. Myaka jalimu ja kubanga atigika kuyamba ko bazukulu be homework simayina kyabera kyakola mbayimbi oyo muveko. Eddy Kenzo kino nkigamba nga mukwano go akwagala atole musinamu sandi gambi bigambo bino era buli muntu yena mukwano gwo mulungi nga akwagala wano lilla ajja kugamba byengendo kugamba olwalero obanga babigamba obanga naye bwosirika obyebulirira. Mbasaba mwenna abali eyo mbegayide temuvuma Eddy Kenzo please. Eddy Kenzo tiyetagisibwa kuvuma. Eddy Kenzo yetaaga kubulirira na kuwabulwa. Emyaka Kenzo gyalimu gye emyaka ejonoona entuuyo z'obuvubuka. Kenzo emyaka gyalimu gye gitta entuuyo z'obuvubuka gyonna gy'oba okoleredde. Era ffe tugamba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenzo emyaka gyalimu tumumonitalinge tumubulirire kubanga bwe tutamubulirire ffe tugenda okuba basekerera enkya kubanga tuli mikwano gye. So kati sagala mu muvume aba tumubulirire aterere aleme kwonoona byakoleredde mu buvubuka bwe. Kenzo ekisookera ddala kankubulire muganda wange golowooza singa bugezi nga ddala bakonsidalinga bagezi mu art na balina experience Kenzo ng'oyogera nga naye weesirikiddemu ne weeyinga gwe olina okubeera awo wooli. Ekyo kimu bwe baba nga balonda kuyimba nnyo abasinga okuyimba mu music industry ya Uganda Kenzo olina okubeera waawo. Bwe banga love nga gye balina ennyingi ennyo ku bayimbi b'e Uganda Kenzo olina okubeera waawo. Wallahi tosaanidde. Kenzo bwe baba baali bugezi kunoonya abasajja bagezi awo bamiisa kisemakula basiri bakyagulanyi be bandibadde batuddewo. Niyo manyi lwaki balaba nti Siriva Kyagulanyi ono ayina kino bwe kiggwa ayina kyayinza okuzzaako. Musajja mugezi, musajja muyimbi, musajja yasoma, tuyinza omussa wano kino bwe kiggwa ayinza okuddako kino mmwe muleke. Nti Kenzo era akoma ku ekyo after music talina kyayinza kukola kirala. Kenzo ekyokubiri ekikuyisa okukuteekaawo bamanyi music industry kiki kye yali efulumizza. Yafulumya omusajja gwe bayita His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Wallahi Kenzo tebakwagala baagala kujjako ekyo ky'olina. Baatunula gundi oyo twamumala, gundi oyo twamumala, gundi oyo twamumala, gundi oyo twamumala, kati ani ono. Kyenjagala ojjukire Kenzo wali oyimbyeko ku luyimba olabisa sayidi eyo. Wallahi tebasobola kwagala ne bayitawo emyaka 10 ate era bajja kikulaga. Kenzo abaganda bagamba bw'oba tomanyi gy'ovudde ne gy'olaga oba tomanyiiyo. Kenzo sikuwulirangako nti wali otunze amanda, sikuwulirangako nti wali okozeeko omulimu gwonna. Buli kimu kyonna ky'oyina okijje muntu oyo zo ng'obuwagizi bwo bw'aba Uganda. Kenzo jjukiramu nti waliwo akaseera nga toyina nnyumba, nga toyina wadde karumu, nga toyina wadde bulanketi, nga toyina wadde passport, nga tolowoozaako wadde ogende Kenya. Abaakuteerawo emikono olinyireko, abaakuteerawo omugongo kw'otambulira kati ng'otuuse eri poza abaganda bagamba gw'owonyeggere. Kenzo baali bantu.
wallahi bawefuulidde Kenzo. Kenzo ekyokubiri munnange. Ebintu ebimu fe omusiraamu tusomesa kyotamanyi tokyogerako. Kola research. Siriikirira. Kenzo obuzibu abasajja abo bayina bwe bamala okufuna bakuwa amaanyi. Kati Kenzo bwe weerabamu n'okusula ku ttaka ng'osula mu nnyumba yo olabanga oli mu kifo kikyamu olabanga olina kubanga osula mu ggulu nga kuuso olina kuddako ng'onoonya kyakulya. Wallahi bakulimba. Kenzo bakulimba. Si kyoli ekyo. Kenzo ekyokubiri tumanye ensonga lwaki babakuŋŋaanya. Togitukuba mu maaso ate opapye. Tukimanyi nti ekyabakuŋŋaanyisa kujja kulwanyisa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kyekyo, and that's why you are paid for that. You are receiving the money to fight against the man. Naye okipapyo kiraga ensi. Wandirinzewo kubanga ekyo kye bali tubasuubiramu. Era bwe mutula mu miitingi bwammwe bwe mutuulemu emutundwe. Wallahi mugamba anti mumutya nnyo. Oyina agamba munenze simutya ze munzikirize mulabe bamwambalire. Zotene kyaŋŋamba. Wallahi kumwenna tekuliiko ayina maanyi wadde busobozi buyinza kujjako Kyagulanyi Allah kiyamuwa. Eddy Kenzo kankubulye kino muganda wange. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu speech ye yayogedde ombi yayogedde tannakuyitako beega oba ekibiina ky'okulira. Unless otherwise mumwagala tugamba nti muli ba beega. Yabagambye temwonoona talent yammwe, temwonoona amaanyi gammwe. Gavumenti eno kyeyagala obbakola eyagala battaaninga into beggars. Tannakuyitako omusabirizi mu Luganda. Ne ekyo kyoyagala ati kati gwe subhana jalla jalaalu. Kenzo inkulaba nnyo nakulabye ku kufa kwa Katolo Bwama nga ojjeyo musajja mukuru Fred Sebatta omuwerako example ng'olaganga baba alemwa era gwe wazze kutereeza be baalemwa. Kenzo nkulayirira kito kiddanga namu okuwerako Sebatta ng'abaalemwa. Era Sebatta singa baalinga mmwe Kenzo twandifunye kakisa kakwatadde kazindaalo. Ate Kenzo gw'olabanga gwe sita okusinga ne Sebatta. Sebatta ebiseera bye baayimbira Kenzo singa baayimbira ku bino tewali batulina musemberera muwadde. So ddamu mulaganga example abaalema. Era singa nabo balina okubeera nga bali selfish nga mmwe nga kye mwagala okukola kubanga Kenzo waliwo abaana bagenda okujja wallahi nga bagenda kukolimira ku kintu ky'oliko kukola muganda wange. Kenzo ebisembayo ebigambo byange biri wammanga. Kenzo ekifeyo kye baakuteekamu tebakuteekamu nti no bakwagala. Balina kye baagala kujja ku muganda wange. Ekyokubiri Kenzo toyimiriranga wonna w'oyimiridde. Shaitaani ng'ekuwadde amaanyi. N'owuliranga ddala mu butuufu nti ate ki? Oyo Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe bayita pulezidenti waabwe nga mwogera nti omusobola. Nti era walangiridde nti bwe munnaatwesibako ennyo tujja kuyiwa kye muzimbidde ebbanga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenzo oli bulungi muganda wange. Kiki oyinza ozimbulula? Era kiki kyazimbye ekyoyinza okuyiwawo okujjawo? Ekyokubiri ogamba nti bajja ebyobufuzi mu music industry yamu mu business yamu. Kenzo byonna by'oli mu kukola n'amateeka na buli kimu ogenda biyisaawo nga politician tebaliiwo. Kenzo nkulayirira kino wammanga. Si gwe asoose okubeera w'oli. Bw'otaakozese kaseerako kano kooliko. Kenzo oli mu myaka gy'okubeera nga oyonoona by'okoleredde. Kenzo bw'onoogenda bw'otyo mu myaka egiriddawo oba nga ffe tuliiwo balikwogerako neno vidiyo baligizza. Kenzo. Bano bo bannaffe baalima essamba y'omululu buli we bajja mu kamera bajja beetisse ebifuluusi by'omululu. Mbu temutuziba mumwa ng'omumwa gwo gukozesa kupama. Akaseera bw'okozesa omumwa ebintu bye gutalina kukola. Akaseera bw'oyogerera eby'ekisiru abantu tebajja kuwa kitiibwa. Tewaliwo agenda kuwa kitiibwa ng'okola bya kisiru. Gwe Eddy Kenzo ne banno mwakola ka gurupu kammwe kaba mu Lulu Association gwokakulira
waliwo n'eri empisa enkulu ye muwanika bebe kulu biri awo byonna omululu gwabijjula kyogamba ka music industry ekoma kwako ka group kamwe ezo sente ze bagendo bawa zigenda yamba ky'abaana abato abali abayimbi abajja kubanga mwe temukyayina music temukyayina kye contributing ku music industry okujjako okwasa mu bwasami n'omululu okwagala okulya sente kati babateereddewo akasente babateze nti bagenda bawa akasente mwekuŋŋaanye naye mugenda kwekuŋŋaanya okubawa akasente mulina kwasamira Kyagulanyi buli omu alina okwasamira ku Kyagulanyi okubawa akasente baatadde trap yaabwe bakitegedde babagaye tugenda bawa billions bweziti ne bweziti ne muga kati sente zifulumyo zisayininga buli omu alina olwanyisa Kyagulanyi babatadde naye mwe muli buuka muli bubizi omanyi obubizi obubeera mu kiyumba kyabwe ne bukaaba yemmwe Kyagulanyi temulina we musobola mumuseetulako wadde naaka ne waasirika n'atabanyega tetujja basabula nkubuulira buli anaaleeta ekimwa tugenda mumusabula temutegeera omuntu gwe mutembeeta yayina obuyinza obukola copyright mu music industry buli ayimba afunemu kyokka gwe muwaana mutemuvuma abantu bakulu abakulembeze ba Afirika musimanyi baagala bavumirira okutta bye bakoze eki music industry rights zammwe copyright eggwanga toyina kukisaba busabi government oyina kiteekawo toyina fukamira ofukamira otyo osabe ekikyo towa musolo toli munna Uganda kati Museveni omuwaana kukolera ki oba kukolera ggwanga ki kukwata sente ezo ze mwagala ze mukiraiminga sente ya muwi wa musolo y'abanna Uganda bwe babalaba nga babawa sente ze mutakoleredde ezaliyambye abalwadde mu malwaliro nga baziwa mu ebisiru banna Uganda bagenda basamira mutemutuziba mu makuki mwakoze akagulupu kammwe naye temugenda kufuna mirembe ekyo nkikubabuulira era akakasente baakabawadde kwasamira Kyagulanyi era mwatandikiddewo buli omu kati asesema mubooga